Mu buwangwa n'ennono mwekiri, kikusanyusa, kikwesittaza. Bwe kiba kikwesittaza, kitegeeza gwe olina endowooza nga ggwe edrawinga back ku ki kye wakuzibwamu. Kinaligambye nti tuddeyo, bagamba nga nazzikuno, tuddeyo eri twebuuze ekintu kimu: bajjajja baffe babikolanga, bakolanga batya? Bakitaffe, bamaama baffe bakolanga batya? N'okuba nti tufune obudde, nzikanire ku bakyala, tufune obudde okuba n'abaana, obabuulira ebirungi n'ebibi, naye tetufuna budde bwakukola bwokka. However much tulina okufuna obudde obwakukola ki, obwokukola. That's my Ebibuuzo bibaweddeko? Kyalina naye. Byonna mubimazeeyo? Biweddeyo. Razia tolina tonabuuzaayo? Kati enkya tubuuzeeyo. Razia yabuuza. Brian, biweddeyo? Owaayo gwe Moon TV, biweddeyo? Wooli wetuli. Aweddeyo. Radio 4, tolinayo kibuuzo? Bamuweddeyo. Ah, Kacumbali amazeeyo, siyo ye abuuzizza lolomodo wa muyimbi. Owekkalamojja.